atendereze bwagulumizibwe oyo kitaffe ettonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe gwaka si gwakuzikira mbalamusiza nnyo bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo twebaza kitaffe ettonda ne maama namugereka wepone bajjajjaffe mbiti byabwe ebyenjawulo nate kulwakadde kano ke batuwadde era ke tulimu naddala mu kiseera kino nga tusenvula mu makyusa ago agatudde munda muffe mu lugendo lwe twajja okubeera nga tukomyawo ekitangaala eri maama waffe nattimba n'eri obwakatonda bwaffe ffeffe ennyini weewaawo oli waddembe ng'omutonzi okubeera nga ogaana oba ngaokkiriza oba ng'olondobamu ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza kubanga oli katonda eyannaggano nga newankubadde bangi tebeemanyi era bangi beegaana naye ekyo tekikufuula ekyo ky'olowooza w'obeera ng'oli kiwojjolo w'obeera nga oli mpologoma naye nga ggwe weeyita ndiga tekikukyusa kubeera ndiga nga bannammwe era vampaya ezaawamba wano we zizze zitunyoomoola era nga zitubuulira lunye ddala ki kye batulaba nga bo kubanga era kyo kituufu tuli ndiga eri bo baana baffe babanyaamu musaayi tulinganga bukoko eri bo we tubadde kitegeera so weekube mutoki Katonda tali wabweru Katonda ali munda mu gwe kubanga oli mwana we ate ng'ekyezaala tekyala w'obeera ng'omanyi nti nno okera ku makya n'otunuulira omwana wo gw'okedde ku makya n'ozaala mu bwennyama n'omulaba nti yagenda okubeera ng'asikira obulamu bwe obw'enkyera erinnya lyo tulwaki weegaana kitaawo ne maama wo ali mu ggulu ekisooka baakwawula eri maama ne bakulaga nti nno Katonda musajja maka akyago fumiitirizaamu obuuze omwoyo wo kikyagamba otegeere amazima agakutuddemu ng'obudde tebunnaba kutuuka kubanga wekibeera kigezo wekibeera kiraasi omuntu tagiremeramu kubanga waagiremeramu era ate bamukulula alisi ne bagamba nti emyaka giyitiridde nnyo omwana okubeera ng'asigala mu kibiina kino kyekizze kireeta maama waffe namugereka okujja okutaasanze naawe ku lw'ekizikiza kye twagwamu ne twerabira ki kye tuli ne twerabira obwakatonda bwaffe nti abo abatuzaala tuli ndabirwamu yaabwe omulamwa gw'olwaleero ogugamba obuddu katonda muntu bweyakkiriza mu nsi ye Nobubaka okuva eri bajjajjaffe nga Katonda obanga engeri we tumanyimu tuyina obuddu bwa ngeri za njawulo tuyina obuddu ew'ebyensoma omuntu najja n'awamba obwongo bwo mu nsoma n'akujja ku lulimi lwo n'alukulaga nti nno olulimi lwo ddo terusobola kubeera nga lukola ebisomerebwa ku birala n'obeera nga osoma history oba ng'osoma ebyo eby'abantu abalala gwe by'otamanyi n'obeera ng'osoma ebyo abalala bye bamanyi mu lulimi lwabwe naye nga naawe obiyina mu lulimi lwabwe naye nga w'obiyita mu lulimi lwo ate olabanga ebitali nga biri n'otandika okubeera nga osoma history oba
ebitundu by'ensi endala nga naawe ggwe kennyini w'oli tomanyi na kiki kiri oba kiki ekyakola ebyo ebikutambuza ng'eggwanga. Baganda bangi abatuuse ku extent, kubanga nze ndi Muganda munansonyiwa abatali Baganda, ng'osobola okubeera nti obadde kasubi oba obeera kasubi naye nga toyingirangako na masiro ku masiro. Oli n'ava e Londoni, n'ava mu America, n'ava e Japan, n'ajja n'ayingira amasiro n'agalambula naye nga gwe nannyini gwo nga togalambulangako. Naye ate n'oyayaanira okubeera nga okola ssente w'ozifuna n'ogenda olambule ebyabalala ng'ebyo bye tonnaba nabirambula. Olengera Obuddu nga tetunaana kugenda kiki kye tweteekamu. Obuddu mu byensoma buli kimu tuyina kubeera nga syllabus, w'obeera ng'otunuulidde syllabus zonna, kubanga abeera awangudde vampire yakola ye yali emabega w'okukola syllabus zaffe, ekitegeeza nti twali tuyina okubeera nga tukola oba nga tutambulira ku syllabus eya Rockefeller, eya vampires, ey'okubeera nga tusoma kukola bukozi mirimu si kuyiiya, naye nga tuli batonzi. Mutonzi ki abeera awo ng'addiŋŋanya ate ebyabalala okuba kuyita kutonda? Awo obeera ofuuse muddiŋŋanyi, tobeera mutonzi. Oba ofuuse kasuku, olengera we weeteeka ffe ffennyini we tweteeka mu Buddu, we twawa permissioni, we twawa olukusa vampire okubeera nga zidesigninga education system yaffe. Tugenda mu economy, Obuddu obw'ebyenfuna. Olunaku olwaleero tuyina bakatonda basomye bayina amadiguli, naye n'omuwulira ng'agamba nti amakampani mangi ag'ebweru gava mu ggwanga gadduka ku lw'ekonomi. Naye ne weebuuza waabeera ng'abaakola amakampani ago baagakola, gwe tosobola kukola kintu kye kimu, toyina magezi ago gasobola okubeera nga ozimba ensi yo mu kifo ky'okubeera nga obeesinga ensi yo ku bantu abalala, ng'ovudde ku kino ate ekya kivampaya eky'abalondemu abayagala ate okubeera nga beefuula mu ngeri y'abavampaya nga bali bwe bakola kubanga bakozi baabwe. Noddira n'olima ebitooke, n'oggyako ebyayi, n'obiguza omuprintinze wa ssente, n'agenda n'aprintinga ssente ez'ebipapula ez'ebyayi byammwe ebyeku bitooke, n'akolamu essente. Kitegeera? N'ajja n'akuwa ssente, gwe n'omuwa gorodi, n'omuwa amafuta, n'ogamba nti nno obwo si Buddu. N'ogamba nti obwo si Buddu. Fumiitirizaamu. Eggwanga ka tugambe nti Africa oba Uganda, ebya resources tuyina, ebintu byokka eby'omu ttaka tetuyina kubeera nga tusabiriza, naye ku lw'Obuddu bwe twakkiriza tuyina kubeera nga tusabiriza, ate n'abo abaatuwamba ne balowooza nti nno bagenda tukipingira mu Buddu, mu Buddu ekintu ekitagenda kusoboka kubanga akaseera kaweddeyo. Waabeera ng'omutonzi yenna yaweebwa obuyinza era yaweebwa obwetwaze okuggyako abo bokka abagenda okukkiriza okubeera nga baggyibwako wano, kubanga okusalawo kwa buli mutonzi tekigenda kusoboka.
ebyenfuna biina kubeera nga bitondebwa mutonzi mu ngeri gy'ayagala ng'akozesa amayengo g'obwa katonda bwe kasita obeera nga osobola okubeera nga osikayo ebyo by'obeera otonze mu birowoozo byo n'oyambuka amayengo g'obutonzi bwo ekyo kibeerayo kasita obeera nga omanyi engeri amayengo go we gajjayo ekyamagero kyo. Ensonga lwaki njogera nnyo abalubaale muyige ki kye muli w'obeera nga tunaazimba ekonome nga tunaazimba ensi empya tulina okutegeera ensi bagitonda batya. Tekinologi ajja ate era tumufunamu tutya? Tekinologi ebirungi esinga ajjira mu ssenga w'omutima oba ne kye tuyita embuga za ddungu ezibeera eyo mu ttale zibeeramu kye tuyita obufundiko obw'ekitangaala obubeeramu packets okuva eri bajjajjaffe naye oyina kubikolerera. Y'ensonga lwaki edda bajjajjaffe beebakiriranga okusobola okubeera nga bayiiya bye babeera bayiiya kubanga ebyo byobeera ogyemu ogw'ekitangaala biyamba ku lwa buli kinnoomu si kukwo okufunako kwaggwe nga omuntu osobola okubeera ate ng'oteeka abalala mu buddu kubanga buli mutonzi yenna alina eddembe lye. Kitaffe tonda ne mama namgereka tatutondangako kubonaabona tatutondangako kubeera nga tuyita mu mbeera ey'obujiji evampires zaatuteekamu naye ffe ffennyini yeffe tweteeka ku lw'okubeera nga twawaayo obuyinza bwaffe ate ne tugaana n'okubeera nga twetegeera. Twajja mu kiseera kino tusobole okubeera nga tukyusa bino. Kitegeera. Obuddu obulala. Bw'oba politics obufuzi mwenna mumanyi nti mu England waliyo oba wabaddeyo Minister of Africa ne continents endala nazo zibadde ne department yaayo mwe mulowooza nti mulina president nti yaafuga naye abamuwa ebiragiro basinziira walala era missions ze babeera bakola ze baali bayina okuva edda ono abeera just imprimator. Nga nammwe Abaganda we baabakozesa nga naffe Abaganda we baatukozesa okulinnyirira abalala mu kifo kye twandibadde twegatta okubeera nga tulwanyisa oba nga tulwanyisa omulabe eyali azze okuleeta ekizikiza ku ttaka lyaffe gye twayita ekitangaala mpozi atuleetera kizikiza kubanga omuntu waakeera ku makya n'akuggyako ebibyo ebibyo bwa Katonda bwo n'akuggyako engeri w'osobola okubeera ng'oli mutonzi n'akufuula omusabirizi then obeera muddu. Constitution ya mu luzungu naye nga mu Uganda waliwo tribe yonna emanyikiddwa nga buzungu mateeka akyaga gabeera gafuga nga naffe tukeera ku makya nga tuyita nti eryo ggwanga buddu eddagala taking just example ya ekirwadde kino ekyakabanywa musaayi 19 n'owulira omuntu era Katonda yeetengeredde ng'agamba nti kanneeyoteze nga wetulinda eddagala ly'abazungu gwe wabaaki kiki ye omulala kyayina Katonda munno kyayina gwe ky'otayina gwe lwaki owa obuyinza omulala okubeera nga yayina okubeera nga yakuyiyiriza ebyo gwe ebirina okubeera mu bwa Katonda bwo. Eddagala eriryo ne lifuuka sitaani. Jajjaawo yawangaala emyaka 19-20 najja 13 we yatandika okubeera ng'akozesa ebiddagala eby'abavampaya then najja ng'akendeera emyaka kati omuntu waaweza 6 nga tugamba awangadde naye nga bajjajjaffe bawangalanga emyaka egisingako
omusajja yabeeranga myaka 9 nga akyali mugumu lwa ddagala eryaffe ery'obutonde. Mental slavery. Eyeddagala kuviira ddala namu byenzijanjaba. Oli n'olabira ddala omuntu nti yasoma n'agenda ku TV ey'eggwanga n'agamba nti eddagala eryammwe eryaffe ery'ekinnansi bi oba sitaani oba lijja kukola ki, lijja kukola overdose, bloka wa vampire. Abantu nga bwe batyo si batonzi, tebakozesa maanyi gaabwe ga Bwakatonda, beeteeka mu buddu. Nyate nga twandibadde tugabana amagezi fenna, sino sikisalira muzungu kubanga si muzungu. Muzungu baamwekwekamu, vampire zeekweka mu yunifoomu y'Abaganda baffe okusobola okubeera nga bakola agenda zaabwe. Kubanga naawe waliko ebuzungu, njije nkibajjukiza. So tuleme kutunuulira abazungu bokka, naye kyengezaako kutegeeza nti nno twakkiriza slavery okubeera nga etujjamu, naye nga yali ya kivampire. Then ey'omwoyo. Vampire eyo manya obuddu obw'omwoyo n'obwentegeera bwe buddu obusinga okubeera obubi ennyo n'okusinga bwe tukoze eki bwe tutunuddeko emabegaawo. Njagala Katonda munange otegeere emyaka 300 Jehova ne bavampaya banne ng'akwesa Akion, ng'akwesa dragons ne emyoyo egy'ekizikiza gyawamba completely sengendo mama na timba. Era babadde mu mitambo paka jojuzi bwe basobodde okubeera nga omwezi ogwaggwa bajjibwako, kubanga Akons zibadde ziri mu command ne Jehova nga gwe batwala Katonda waabwe omusajja, kubanga yayawukana ne maama oba yawukana n'ekikazi ekya zero. Ensonga lwaki yayina okubeera nga abatyuninga mubeere nga mutambulira mu ekyo ky'ayagala. So bajjajjaffe bazze okujja nga batulaga ekkubo ab'enjawulo, jajja Yesu, Muhammad, jajja Buddha ne bajjajja ab'enjawulo mu Buganda. Tewali tekiri tewabadde nkizikiza nnyo mpozi paka recently, kubanga we wali ensibuko. Naye njagala ofumiitirizeemu, w'obeera ng'owulidde nti ekintu ekisobola okubeera nga kizikiriza obwetwaze bwa vampire n'okubeera nga zirekerawo okufuga bwe buyinza obuva mu nsi yo ey'omwoyo n'okutegeera ki ky'oli. Kyokka nga vampire ebadde mu mitambo egy'ensi eno 300 completely nga yeefuga buli kimu. 300 nga yeefuga buli kimu. Aha, kati njagala weebuuze ebyetaabo ebyo bye baakutega ani yabiwandiika? Ebitabo ebyo baakutega baani yabiwandiika? Nga newankubadde ebigambo oba amannya ge baateekawo ddala ge gabajjajjaffe tetujja gaana, naye nga ddala geega amazima agaali ge batambuza. Omuntu w'abeera ng'akufuze era anyooleza kitegeera.
abadde kabaka n'amufuula n'amufuula omuyite karata. Fumiitirizaamu, tetuyagala tukaayane. Fumiitirizaamu, gwe olowooza vampire yali esobola okukuleka neereka osobole okubeera ng'ozuula kye ky'oli era neeyisaasaanya nti ekitangaala kino nti ensi simanyi wendibeera tenaakumanya ensi nga tenaakuzikiriza ebitabo bino byonna byonna biyina okubeera nga bisaasaanidde ensi ensi naagidividingamu mu ngeri ez'enjawulo wabidividize mu ngeri ez'enjawulo nga buli omu ayina akakwate simanyi yenza amanyi Katonda nono yamanyi Katonda ate mu kitabo kyekimu kyejjini ahene wabeerawo enjawukana separation kwawukana divide and rule yeeyo enfuga z'oba vampire n'okubeera nga ekutambuliza mu kutya nalaba wano nga nti ebyemabega nga bakaleeta enzikiriza ey'obukristaayo mu Africa nga mu kifo kya Holy Eucharist bakuba mbooko ate n'omala faatha n'omukwata mu ngalo nga weebaza ki okukuba embooko bwe Buddu obwenkokunala feffe nnyini bwe twakkiriza era obutuleetedde obuzibu era nga ayina nga obuyinza obw'oyo ayina okubeera nga ng'okola ekisoboka okubeera nga ova mu Buddu buno tewaliiwo agenda kununula okuggyako ggwe kennyini kubanga oli Katonda eyeetengeredde. Yensonga lwaki tukusaba tukugamba nti nno ebigambo by'ogenda okuliza wootakkaanya nabyo bituleke kubanga ye gwayi n'obuyinza eitha okwekuumira mu Buddu oba okukwefula ow'eddembe n'osobola okubeera nga ova mu Buddu obwo obuli mu ndowooza yo obuli mu ndaba ye ey'ebintu n'otandika okubeera nga ofumiitiriza ebyo ebijja bitambulira mu bulamu obwo n'ebyo by'ojja olaba then n'osalawo ddaani okubeera nga ogoberera bugoberezi kubanga abantu bangi simanyi bakkiririza mu kintu simanyi nange kangoberere olibeera mutonzi ki lwaki obeera tosobola kukozesa bwa Katonda bwo n'ofumiitiriza n'owebuuza amazima fenna tugende nga tugwa mu tugende nga tulaba ekinnya kye tetukola ki kye basimye ng'abantu bonna abakutukulembedde bagwa mu kinnya oba bagwa mu nnyanja nga naffe tusigala tutambula tusenvula we tubeera nga tunuulidde just example ey'ekiyiso kino kye baba bagamba okusinziira ku science gwe baba bagamba simanyi science science agamba okusinziira gwe baali bataddeko standards zaabwe nga vampire nti okukola eddagala eribeera likubibwa omuntu kiyina okutwala emyaka egitakka wa myaka ebiri gyawera kati olunaku olwayiro nga bakkuba ekyo wafuuka ddi emmese ate nga n'emmese naye omutonzi kubanga era toyina kubeera nga omugererezaako mu bintu eby'ekisiru nga naawe ggwe kennyini ky'omanye ky'otestinga kya busiru tutuuse twa nextent okutufuula emmese naye ng'obuyinza buli mu ngalo yo bwe buyinza kwe kubeera nga oweggyamu okutya nga Katonda eyeetengeredde n'onywerera ku mazima go n'ogamba oba kufa kubanga ekisooka omubiri yinifoomu obeera kisingako at least okubeera nga ofuna obulamu obutaggwaawo ng'osazeewo then n'ozaalibwa ku planet ey'obulamu obutaggwaawo than okubeera ate ng'ozaalibwa era mu planets ez'ekizikiza ez'omutendero gw'okusatu ky'ova olaba nti no vampire zino
zibadde zitukuumira mu kutya, zibadde ziyagala buli kiseera zituteeke mu kutya. Okutya okwo kwennyini kwe kukutta, okutya okwo kwennyini kwe kukuteeka mu buddu bo ne batambuza ebyo bye bayagala okubeera nga babatambulizaako, ate mu kyo ne baliikiririzaako n'amasannyalaze, ne baliikiririza amasannyalaze okuva eri oyo yenna omutonzi abakkiriza okubeera ng'atambulira mu kutya. Tewaliwo agenda kutaasa. Tewaliwo mununuzi yenna agenda kuva mu ggulu. Gwe yennyini ye gwava wava mu ggulu n'ojja n'oyambala omubiri nga Katonda yeetengeredde, osobole okubeera nga weetaasa n'okwetaasa abalala n'okutaasa maama waffe Natimba mu kizikiza ffe ffennyini kye twakkiriza okubeera nga twakkiriza kimukemu. Kubanga baatusaba olukusa ne tubawa. Buli kimu batusabye olukusa tulubawadde, era kyonna kye kigenda okubeera nga kijja buli omu agenda kikwasaako ebiri, buli omu agenda kungula ekyo kye yasiga ku lw'okubeera nti twawa obuyinza bwaffe, twakkiriza obuddu obw'ensi yaffe ey'omwoyo, obw'entegeera yaffe, ne tulema okutegeera obwa Katonda obututuddemu, ne tulema okutegeera, ne tulema okwebuuza kiki ekituloosa, ne tulema okwebuuza kiki lwaki obulamu bwaffe buli bwe buti, ebirowoozo bivaawa, ensi bingi ebisobola okubeera nga obyewuuza nga ggwe, naddala ffe ng'Abafirika. Tata omamawo n'afa n'akeera ku makya n'akugamba, mwana wange jangu onneme, ndi mu nsiko. Weebuuze ng'abeera nga wamutereka nga ddala agenda kukola ki, lwaki ajja n'akola ki, n'akuloosa. Ekitegeeza nti nno oyina okutandika okubeera nga weebuuza, ekitegeeza nti obulamu buli beyond ebyo bye baayagala tubeere nga tutegeera. N'olaba oli nga baamugamba Togina kugenda kulima, simanyi bijja. Naawe ng'okeera ku makya nga ofuulibwa embeera, ng'ate oyita abalala bajje bakulime, nga naawe wakkiriza nga walina okukkiriza okwo okw'okubeera nga tebalima bijja, nti simanyi sitaani. Gw'okeera ku makya n'ofa, naawe ng'ofuuka sitaani. Kyebuuze. Kyekiseera tulekere okubeera nga tubeera nga tutambulira mu bulamu obw'endiga. Tetuli ndiga, tuli bakatonda abeetengeredde emyoyo emitukuvu egiyina ebirungo eby'abazadde baffe, kubanga embuzi ezaala mbuzi, endiga ezaala ndiga, enkoko ezaala nkoko, omuntu azaala muntu, ne Katonda azaala Katonda. Tuli bakatonda newankubadde wano bakugamba ntereka ebyoku nsi bikulaga ebiri mu ggulu, wookeera ku makya n'owasa omukazi oba n'ofumbirwa, muzaalaani? Temuzaala muntu munnammwe? Kati taatawo ne maamawo abeera ng'ali mu ggulu, naawe yakuzaala ggwe. Akakunizo kali kutegeera nti oli Katonda ayita mu mubiri okusobola okubeera nga weezuula n'okubeera nga odda ku mutendera gwo gwa Katonda bwo. Otukuzibwe, weetukuze ggwe kennyini. Tewali wa kulamula. Ye ggwe weeramula, era ye ggwe weesonyiwa, era obuyinza buli mu mikono gyo. Akakunizo kali kwetegeera na kuzuula obwa Katonda bwo, okuzuula amaanyi agakutuddemu, okuzuula nti tuli bumu mu bwa Kitaffe Katonda ne Maama Namugereka, mu bw'ekitangaala n'okwagala. Weewaawo. Nga sinaakutandika bubaka bw'abakulu, waliwo ebintu ebimu bye tulina ate nabyo okubeera nga tukyusa mu nzikiriza yaffe. Tutunuulira ebintu ebimu n'otunuulira nti
omuti guno gwa mukisa oba akatugambe jinja lino lya mukisa. Ne tulema kutegeera nti nno lya mukisa nga naawe w'oli ow'omukisa, kubanga waabeera ng'omutonzi ali mu jjinja eryo, waabeera ng'omutonzi ali mu muti ogwo, waabeera ng'omutonzi ali mu kintu ekyo ky'ogamba nti kirimu omukisa, naawe naawe gwe kennyini olimu omutonzi y'emu. Olengera we tuwetaaga era okubeera nga tukyusa endowooza yaffe, engeri gye tulabamu ebintu. Kubanga w'obeera ng'olowooza nti nno waliwo omutonzi yenna, oba nti ekintu kyonna ky'obeera okola n'ogamba nti wentambula nakyo kibeera kya mukisa, omuggo gwange guno wentambula nagwo gubeera gwa mukisa, omuggo ogwo fine gulimu obutonzi, naawe ogulimu, wekkiririzeemu ogambe nti abatonzi n'abatonzi beeyambako, kubanga naawe ky'oli, kyeguli naawe ky'oli. Oba okimanyi oba tokimanyi, oba okiwakanya, ekyo tekisobola kukyusa mazima agagali ekyo ky'oli, kubanga tuli bumu. Kyekiseera tutaggulule obwongo, kyekiseera tutaggulule endowooza yaffe, kyekiseera tudde ku mutendera ogwo ogukola amazima ag'obwakatonda ekyo kye tuli. Weewaawo. Tugenda kusoma obubaka okuva eri bajjajjaffe. Obubaka obusooka bwavudde okuva eri jjajjaffe Kawumpuli, nga bwamandiddwa Katonda munnaffe era muganda munnaffe Natalia Garzon. Bwe buno obubaka okuva eri jjajjaffe Kawumpuli. Mbabuuzaako era nga mbaweereza amaanyi n'amayengo gababuuzeeko akaseera kano. Ye nze jjajjammwe Kawumpuli. Ssanyu jjereere okubeerawo nate olunaku olwaleero ne bajjajjammwe mu bw'amayembe amazadde era amalungi n'amayengo gaabwe, okusobola okubeera nga gabawanirira mu bulamu bwammwe ne mukubeerawo kwammwe ku maama na Timba. Njagala kubeera nga ngabana nammwe olunaku olwaleero nti muli omuzimbo ogw'ekitangaala. Yemmwe munyenye ey'ekitangaala ekyo ekinoonyezebwa ku maama na Timba. Yemmwe ekitangaala ekyaka ekinoonyezebwa era ekiri munda mummwe mu butonzi bw'omutonzi. Era nga yemmwe ekitangaala ekitenkanika ekyo ekinoonyezebwa era ekyo ekikola kye bayita omutonzi. Mbayita musobole okubeera nga mwennyikira mu kino, kubanga kino kijja kukyusa endowooza yammwe n'endaba yammwe mu lugendo lw'amakyusa ge mulimu olunaku olwaleero. Leka ngabane nammwe nti yemmwe magezi amatukuvu ago aganoonyezebwa ku maama na Timba. Yemmwe magezi amatukuvu aganoonyezebwa mu butonzi munda mummwe. Yemmwe magezi amatukuvu aganoonyezebwa obutonzi nga yemmwe butonzi munda mummwe. Era leka kino kikke eri mmwe ng'ekikula kyammwe. Muggulewo obutuli bwammwe obutudde ku mibiri kibakkemu,
era leka amaanyi gammwe gabaggulire era gabayambe okubeera nga mufuna okutegeera n'okumanya eri obubaka buno. Njagala kugabana nammwe nti ye mmwe makyusa ge munoonya ku maama na Ttimba. Ye mmwe nkomekkerero y'amakyusa aganoonyezebwa mu butonzi munda mu mmwe. Era ye mmwe mumaliriza amakyusa ago ge munoonya mu butonzi. Mutwale akadde mukke era muteeke obubaka buno mu bulamu bwammwe. Mufune entegeera okutegeera n'okumanya obubaka buno munda mu mmwe mu kikula kyammwe. Era leka kitondewo, era leka kikoleeze oluyiira olw'okujjukira n'okutegeera n'okukkiriza ekikula ekyo kye muli munda mu mmwe. Buli we munaakola kino kijja kuggulawo obusobozi kijja kuggulawo kikyuse engeri we mulabamu ebintu olugendo lwammwe olw'amakyusa n'ekikula ekyobuto n'ekikula eky'obutonzi kye muli munda mu mmwe. Buli w'okkiriza kino era n'ojjukira n'okujjukira era n'ojjukira ekyo kye ngabanye naawe, ogenda obeera mu kaseera ak'obuliwo mu makyusa n'otandika okubeera ng'oyaayaanira n'oyaayaanira ekyo era mu ngeri y'emu n'ofuna obusobozi obukutuusa ku bubaka okuddibwamu okutegeera n'okukolera omuliro ogw'okutegeera n'okumanya munda mu ggwe. Ye ggwe akola olugendo lwo era ye ggwe lugendo lw'onoonya era yeeno ensonga lwaki toli ku lugendo lw'amakyusa naye ye ggwe lugendo lw'amakyusa lw'onoonya era olunoonya amakyusa ago era osobole okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya eri amakyusa n'okujjukira obwa Katonda bwo. Buli w'ojjawo okuyaayaana okunoonya era n'otegeera nti ebyo byonna by'onoonya biri munda mu ggwe mu kikula kyo, era n'otegeera nti ebyo by'onoonya biri ku sseŋŋendo na Ttimba era biri munda mu ggwe era biri mu nsi yo ey'omwoyo era biri mu mutonzi ali munda mu ggwe. Ekituufu toyina kunoonya kubanga ebyo byonna by'onoonya obiyina. Ky'oyina okubeera ng'okola kwe kujjukira ekitangaala ekikutuddemu. Ye ggwe kuyakaayakana era ye ggwe kutegeera n'okumanya.
yegwe kumanya era endabirwamu y'obutonzi. Kye kino ky'olyo lunaku olwaleero mu kaseera kano. Ebirowoozo byo bijja kuyagala kube bijja kugezaako okujja ku mulamwa era n'okulowoozesa nti toyina ky'omanyi era toyina ky'otegeera era toyina busobozi era toyina birungo bikutuusizaawo. Kubanga byo ebirowoozo byo byo byagala okunoonya era byagala okufeffetta era byagala okunyumirwa okubeera nga binyumirwa. Buli w'okkiriza okubeera nga otandika okunoonya ne mu birowoozo ng'okozesa ebirowoozo byo, okkiriza ebirowoozo byo okubeera nga bikuteeka mu katemba ow'abalala, mu katemba ow'abalala n'entegeera endala era n'otandika okubeera nga oyaayaanira okutambulira mu bulamu bw'abalala era n'ofuna okutegeera okw'abalala okuliwo n'ova ku okwo okukulimu. Awo obwongo bwo ne bulowooza nti kye kituufu. Nga newankubadde weetaaga ebirowoozo byo, naye ebirowoozo byo birina okubeera nga bifuna endowooza empya. Buli w'okola kino okkiriza era n'oyingiza endowooza empya era bingi ne bitandika okubeera nga bikweyolesebwa eri obwakatonda bwo. Obubaka, amagezi, okutegeera, okukwatagana, okukwatagana, okwogera, obusobozi n'ebirungo ebikukola bitandika okukweyolekera mu budde obutukuvu. Mu budde obutukuvu obwo obudde obutuufu obutuukiridde obutakufuule kubeera nga weewuunya ekyo ky'oli. Buli kimu kitandika okubeera nga kijja eri obulamu bwo. Kubanga okkiriza amakyusa gajje era gatandike okubeera nga kubanga okkiriza amakyusa okubeera nga ogajja mu birowoozo bwo n'okkiriza nti gali munda mu ggwe. Ky'oyina okukkiriza nti omalirizza amakyusa era ofunye ebyo by'oyagala. Ekyo ky'ozze okolerera era ky'ozze oyina nga tokimanyi. Obusobozi bwo n'ebirungo ebikukola. Buli w'okkiriza kino ne kibeerawo, otandika okufuna amagezi amapya n'ekkubo eppya mu bulamu bwo era n'owa amaanyi obusobozi okwagala n'entandikwa empya eri ggwe kennyini era n'otandika okutegeera nti yegwe munyeenye eyakaayakana ku maama n'attimba era yegwe ttawaaza eyo ekula era evaamu ekitangaala. Yegwe mugga ogw'amaanyi g'omutonzi yegwe mugga ogw'amaanyi g'omutonzi
oguyiwa amayengo obutakoma. Buliwo kiririza mu kino era n'okikakasa ofuuka ekitangaala era n'ofuuka omutonzi. Era notan no no era n'ofuuka ettawaaza ekyo ky'oli. Era abalala bajja kubeera nga bakiraba nga balaba ekitangaala kyo mu ngeri y'emu nga naawe w'okiraba. Buli w'ova mu kubeera ng'oyaayaana ofuna ekitangaala eky'okutegeera n'okumanya munda mu ggwe. Era ekkubo ly'omwoyo gwo ne litereera. Era endabayo ey'ebintu n'ofuna endaba ey'ebintu empya. Era n'otandika okubeera ng'ofuna era n'oluŋŋamizibwa okufuna ebyo ebisaanidde ebikutuddemu mu makyusa ge tulimu. Otandika okubeera nga otegeera nti yeggwe muwaatwa ogussa ekitangaala era n'okisaasaanya, era nga yeggwe ensibuko egabana yeggwe ensibuko ekoleeza abalala n'okugabana ku magezi okuviira ddala ku nsibuko y'obutonzi. Naye tokkiriza ttumba kubeera nga naye tukusaba tokkiriza ttumba kubeera nga lifuga obulamu bwo. Teweetaaga kugenda mu lujjudde kulaga birungo byo na busobozi oba ebyo ebibya ebizze mu bulamu bwo. Osobola okukola bino mu bulamu bwo obwa bulijjo nga ggwe. Era n'otegeera nti nno oli kitangaala okuviira ddala ku nsibuko. Era n'okozesa ebirabo byebyo n'osobola okugabana okukozesa ebirabo byebyo okuviira ddala ku nsibuko okugabana okutegeera eri abo bonna abeetaaga obuyambi abeetaaga ettawaazaayo. Buli w'otuuka ku kino otandika okubeera nga weggyamu ekizikiza okugaanibwa okusoseregana, okunyiiga n'okutya n'okubeera nga weetiiririra mu bulamu bwo era n'ozimba omuzimbo gw'ekitangaala munda mu ggwe. Era n'otandika okubeera namuziga essa ekitangaala eri maama waffe n'attimba. Ogabirizibwa era oyina ebyo byonna bye weetaaga akadde konna. Buli ebirowoozo byo ebiyagala okubeera nga bikuteekamu endowooza endala biteekemu endowooza empya eyo gy'oyagala era enaakuleetera ebintu ebijja mu bulamu bwo mu buliwo. Yeggwe
tawaaza y'ekitangaala, era ye ggwe ekitangaala eky'omutonzi ekiri ku nsi eno n'attimba. Kye kiseera okubeera nga ofuna entegeera eno, okutegeera n'okumanya okutegeera n'okumanya n'essanyu munda mu ggwe, era osobole okubeera nga oteeka enkyukakyuka n'okuleeta ebyo by'oba otonze mu buliwo. Naye kiki ekinaaleeta entegeera eno empya n'okuteeka omuzinze omuggya omupya? Kyangu nnyo, just kukyusa. Era kintu ky'amaanyi nnyo. Okyusibwa n'okyusa engeri gy'olabamu entegeera yo, n'okyusa entegeera yo n'endabamu ey'ebintu. Mbeebaza ku lw'okubeera emmunyeenye ey'ekitangaala eri maama wamwe n'attimba. Era mbeebaza ku lw'okwagala okuteekawo enkyukakyuka. Era mbeebaza ku lw'okugoberera amakyusa. Era mbeebaza ku lw'okuyaayaana. Era nno musalawo okubeera nga mweggyamu okuyaayaanira ebyo ebyakaakati, ne mumanya nti buli kimu kye weekiri olunaku olwaleero munda mummwe. Mwebale nnyo. Yenze jjajjammwe Kawumpuli. Mwebale. Obubaka obusembayo buva mu bajjajjaffe abatwala omutendera akakiiko akatwala omutendera ogw'omwenda planets, oba sengendeza omutendera ogw'omwenda ogw'obwa jjajja Ddungu, nga bwamandiddwa Daniel Scranton. Tubabuuzaako bazzukulu bamuffe, yeffe bajjajjammwe abali ab'akakiiko akatwala omutendera ogwa sengendo omwenda. Tuli basanyufu nate okubawulizaako olunaku olwaleero. Tuli mu kaseera ak'okuyambala omwoyo mu mwoyo, nga nammwe bwe muli mu kaseera ak'okwambala omwoyo. Era tuyagala mutegeere engeri we muweereddwa omukisa okusobola okubeera nga muyita mu makyusa gano, nga newankubadde waliwo ebizibu n'ebisoomoozebwa mu makyusa ge mulimu. Tumanyi nti okugenda nga weeyubula, osobole okubeera ng'ozaalibwa obuggya, nga naffe kye tuyitamu. Tumanyi obuzibu n'emitendera gy'oyitamu okuzaalibwa obuggya nga weeyubula mu kaseera kano ke tulimu, kubanga kafaanagana naffe kye tuyitamu. Naye tutandise okutegeera nti ebyo bye tuyitamu tebitujjaako bya mabega, era bye tuyitamu tebitujjaako bye tubadde mabega wano ku mutendera ogw'omwenda ng'abaakakiiko akatwala sengendo ez'obwa Ddungu. Naye bye tuyitamu bitufuula okuzuula kiki kye tuli, era biyongera okugaziya endaba yaffe
ey'ebintu n'entegeera yaffe mu butuufu bwaffe. Buli we tuyita mu bisoomoozebwa eby'amaanyi, buli we muyita mu bisoomoozebwa eby'amaanyi nga bwe muyitamu olunaku olwaleero, obeera nga ggwe kennyini ava ku mulamwa ogwakadde akamakyusa kw'olimu. Naye tukusaba ojjukire nti bino by'oyitamu ofuuka kubeera wannaggwano naye si kubeera wa wansi. Tokkiriza ttumba kubeera nga likufuga. Ettumba lisobola okubeera nga lisobola okukuggyirayo ekikula, naye litwale nga ery'omugaso nga likuyamba okubeera nga ojjukira akaseera k'olimu era n'okujjukira ekyo ky'oli mu butuufu bwakyo. Kati ky'olimu okukola olunaku olwaleero kwe kweyubula nga wejja mu ndowooza ey'obulimba. Weeyubula nga wejja mu nzikiza eyakufuula okubeera nga tolaba kikula eky'ekitangaala ky'oli n'okwagala ekyo ekikufuula ky'oli ng'omutonzi. Toyina kulwanagana na mitendera gy'amakyusa, naye oyina kukireka n'ekitambula nga bwe kiyina kutambula. Ky'oyina okukola kwe kuwanika emikono eri obulimba bwo bw'obadde oyita amazima, n'otandika okubeera nga oyambala obw'amazima gwo ekyo ky'oli. Kino kitegeeza kubeera nga ofuna endaba mpya n'okufuuka ekitonde ekiggya. Kino kizibu eri ettumba ly'abamu. Okubeera nti weezuula nti ekyo ky'obadde si kye kituufu ekikukola, naye kibeera kikuyamba era n'osobola okutegeera ki ky'oli mu nsi. Olina okutegeera nti oli kintu ekigabana ku kinene ekinene ennyo n'okusinga ky'olowooza. Kyandibadde ky'amakulu okubeera nga weeraba ng'ensi, nga weeraba ng'obutonzi, nga weeraba nga galaxy oba ng'obutonzi, era nga olaba nti obutonzi bwonna buli munda mu ggwe. Y'eno engeri entuufu gy'otambuzaamu obulamu bwo. Era mu bwangu ddala ettumba lyo litegeera
nelikamu amazima ago. Era n'otegeera kiki ky'oli mu buziba. N'oleka ebikadde nebifuuka ebikadde n'okkiriza amakyusa era n'otandika okubeera nga otambulira ku mutendera ogw'amayengo g'amakyusa gw'oliko. N'oleka ebyamabega nebisigala mabega n'ofuuka amazima ago g'oli mu bw'ekitangaala eky'amazima n'okwagala okutukuvu. Weewaawo. Yeffe bajjajjammwe abo mutendera ogw'omwenda mu basengendo ez'obwajjajja ddungu tuli basanyufu nate okubawulizaako olunaku olwaleero. Weewaawo. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Mbaweereza omutima gwange akuume atakuumira mpeera.